mupira wakuba jiru hii ze kutoku kwa usatu champira o atan disa tisa ataka jikuwa kage kwa ina amani so gende kuba usatu hii ze kwa mubini chikoni yoi lepa zaka olimu yaye haa zika change olimu yaye zika change 1, 2, 3, 4 chimala Enzo ilo mti mo wa olwa nina kuzo mwezi mika Landlord. Tu wada tuina kumwa kwa osagulo. Osaba mutimo lago ino mutimo mgumu. Toka na tuina kusasura kwa chako. Ako aje lero. Lero. Tugenda kula tuta. Oina mkusenda. Torino. Tuwa kende mbata. Enda kuzinoza na tulimubugoba. Na yeni na matas. Ya? Prabot. Chiri chino. Ngambe chikambo chene yendi mfa yangu ya gundi. Linda ko. Wakusibibwa. Ku si. Gundi tongola kebi isiba. Wa. Maisa. Maisa ka chigaza. Amusa joyo ya tumanyira nyo. Hani. Tomu chukina kwa. Sisi. Ta. Bona. Barina, mundu, kumi. Tu kenda kufasa ite. Tu ina. Ne bomu. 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 Tano. Uwandi kabichi bomu. Tafai. Aba. Siyo. Saya tak tahu apa macam nak. Kalau buat kamu kusak. Hei rombu sangat. Nah pada ni nak kujaju. Nanti sebola kujana. Hei lelok anda be. Oh bagi bagi. Aben. Aben. Ii. Enyumba hilabak kebab. Polis nuts. Kujumbe yang. Gira, lima bici batera dia kunyumba yang dia. Buat sih. Polis ni apa dia wanin tu? Kapan orang yang di luar dia wanu? Oh kakasa. Kunyumba ni. Eh, cerita apa tu? Jawaban tu apa? Mereka orang orang jinnya bakal sibuk kalau beru. Ah.
nyumba si yange. Nyumba hiyo. Kanzile mukyalo. Jangu. Jangu. Chigeze. Mwana tututeo. Aiza mukyalo. Na ye mwavwe. Oyina. Oyina obwongo. Abapangisa abalala mulabira kufe. Abapangisa bonna bakolanga ffe. Nze mulabira kufe. Leta mpaga. Omwaka mpya, tamu mpya, buli kimu kipya. Obadde onoonya essomero ly'osobola okutwalamu omwana wo, Single Secondary School kye ky'okuddamu kyo. Bano bamaze mu nsike y'ebyenjigiriza okumala emyaka 2 nga basangibwa mitiyana. Bafulumizza abaana abakoze obulungi ddala. Balina ebizimbe ebiri ku mulembe, well-stocked library, ebyemizannyo babisaako essira, nga n'awajjanjabirwa abaana. Walungi ddala. Gw'ayagala okutwala omwana wo ku ssomero lino, bakubire ku 0752 nkaga mukaga, noti mukaga abiri mukaga.